Eno ye program Ezra Project no musumba Sabina Kagwa wamu ne Peter Kigula wano ku Spirit chenda mukaga katonyeza mukaga fama mukama yeba chigwe amenga nyuso atuli ku Spirit FM chenda mukaga katonyeza mukaga ola ku basande na ku zomu ziri 10 na rumu mukuru wampamba yeso mse ku batuze yeso mukama yebaza bese amina nyese tumebaza bukeshiza no wayo ngaburo mbagenze na kuzomezire 10 rumu mwezo gwe 10 kwa kama febe ya bibi abarundi atuliza naje msizi kuza ido program za fe ku Sunday ku Monday no ku Saturday tubara msiza ko nyenye dala abali kuno nawe yabona ira tsa mukama watu we mukisanga mu izi bigambo bino temu gedeje wo ndawo kusafira muganda wa igwe kola na ye yasizwa ku mama wake mwes tsa mukama wagume msira nga kino yatuma bazi atutambuzo lugendo lwa tukomawo na ye ogume kubanga we bitu bibi ne tukize mukama kulobulungi we abalina fe abali yabona ira kadungu makrucha batirubogerako nakamia Florence agwang Florence muri eyo nakamia Lydia agwang Florence muri Canada mukama abatuwele omukisa aweza bannaffe era abakozi bannaffe mu bintu bino namwe tubalamusizaako nyonyi ddaladdala Family Kingdom Community Ministries tubalamusizaako nyo bwobanga olina kyomanyi ku Kingdom Community Ministries tukulamusizaako nyonyi ne mungeri eyenjawulo mukodomi wa esefuma aba Source of Life bandabire then lastly benkola nabo mukitongole kya Absa Bank namwe mbalamusizaako kojja wange butayi ojja kukiikirira lebowa bwotyo kubakigula esebu amina obalomboze bakusize ku mwoyo naye njakulamusa bonna abagole okusokuliza program zino nga bagenderedde bayinafe abali kumpi n'abali ewane baganda basomwe nanga baboogeddeko naye nga bujjosera kubuuka senga wange Yunia Nalukwago mama ange Anne Emakere ne mwanyina the Patience na mwami n'omukyala Musisi Emakere gaawo then n'abooluganda balabona gye musaasanidde ku bugazi bw'ensi eno program eno bagiyita Ezra Project yawukana kweri oku Mande n'olwokusatu eno yakwekebejja byawandiikibwa si kubuulira bubuulizi wadinako mwekuli ne mulimu okwekebejja n'okugenda mpola mpola tulabe engeri gye tuyinza okutegeramu ebintu bino ne mukama waffe we yazuukira naatula n'abayigirizwa be n'ababikkula amagezi gaabwe bategeere ebyawandiikibwa baali nga tebabyekebejja bawulira buwulizi baali babimanyi naye nga tebabyekebejja olwo n'abawa sessions ali nnaku 40 ng'aliko ekyo kyokka ne beekebejja ebyawandiikibwa otera nnyo okunyonyola statement egamba nti great minds study scriptures tuyinza okwekebejja ebirala bingi nnyo n'ebisinga obukulu bye byawandiikibwa ate bwe mba njogera ku byandiikibwa siinamu bukuusa gamba bya ddiini ndala byaki ndiku ebyawandiikibwa bye tumanyi ebitukuvu ebikwatagane obutonde bwa katonda engeri gyeyatonda ebintu ekitabo kino kituyita bayibuli baakikazaako bayibuli ebyawandiikibwa ebikuŋŋanyizibwa mutyo byebyawandiikibwa byenjogerako ebisinga obukulu n'ebirajo ebiri ebyawandiikibwa n'ebino mu konteksiti yaffe byetwogerako akati njagala tusabe endowooza tulyoke tutandike olwaleero omuweereza wammwe ye mukulu Peter Wampamba Kato omulongo yatuweereza ensangi zino era tukoze bulungi nnyo twogera ku kigambo ky'obuwanika yatutwala mpaka bawannamubiru yakiyigiza ku frameworks akadinisa obuwanika tubulabe mu kadinisa kaabwo n'atulaga ku principles ennono zaabwo n'atulaga ku patterns omulundi oguwedde nteebereza buteebereza nti yagenda kutulaga process naye anaatunyonyola ebisinga kaabwo kadinje mba nsaba ndowooza mukama wange njagala kukwebaza olw'obuwanika bwotuwa obw'ekigambo kyo ekisinga obukulu ku nsi kuno kubanga ku lw'ekyo ebintu byonna byatondebwa ne bibaawo ekintu ekyo ky'amaanyi oba okitwesigisizza mukama tukusaba ekisa kyo kibeere naffe omukono gwo gubeere ku mizito gye tuli tuleme kwogera byaffe naye twogere ebibyo mukama wange ebibyo byokka ebigasa abantu baabakulindirira kubanga mu nsi ono olinayo abantu abanoonya eddoboozi lyo abakulindirira abakuyaayaanira mukama tusobozese okwogera ebyo byokka ebiri ku mutima gwo ebirala byonna mukama bitusazeemu obuyinza obulina era tukuwadde olw'okusobola okukikola mu bulamu bwaffe era w'omukisa bonna abagenda okuwuliriza babeeku kye batoola ekyo bakyusa obulamu bwabwe mu lunaku no olwaleero mu Kristo Yesu omulokozi waffe
kankwanjule era kangame nti kunyinza okuwedde watugasa nagenda n'akagambo akaasigala nga kankutte obwesigwa bwa mukama waffe ndi wadde yali mu buyinza bungi naye bwe yasooka buyinza wansi yasigala amanyi ekituufu ekyokukola n'ebyetaagisa okukola naye teyakola kintu nakimu okwawukana ku kitaawe kyamugamba okukola yakomola obuyinza bwe n'okuyiiyakwe ne kukenderera ddala ng'agenderedde n'akka wansi n'afuuka omuntu n'abeera omuweereza n'abeera omuwulize okutuusa ku kufa naye bwe wali ng'otusomera mu kitabo kya Ssekabaka ekisooka essula y'abiri mu omu olunnya olw'omusanvu olwo lwankwatako abantu okukozesa obubi ofiisi zaabwe Akabu yayo yettaka lya munne kibanja kya munne yali yeekumyekumyemu ng'anakuwadde kuba bakimumye n'anakuwala naye n'okunakuwala nkozesa mbi ya ofiisi lwaki olowooza bi kubanga oli mu ofiisi nene byonna binaaba bibyo teryalwe olwo omukazi we n'amusanga ng'awuwadde anakuwadde n'amubuuza nga kiggwe kabaka gwe kabaka wa Isirayiri tuula wano nkulaga ebintu bye babikola mu ngeri endala kiggwe kabaka obuyinza tobulina tuula wano nkulaga ebintu bye babikola toyoyanga kintu ng'oli mu buyinza n'otokyefunira obuvuba buwanika okukozesa ofiisi yo ng'akadaala ak'okwefunira ebeera nsonga mbi nnyo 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 kyasigala kinga kye kyogedde mu bulamu bwange mu byetwayogera ekyo nasigala nkijjukira nnyo mukama waffe yeebazibwe kimanyi by'oteesezza olwayo n'akazindaalo ggwe okalina so yaaziza nnyo ssebo mutabani wa Ssentongo wa Ssentongo ssebo mbalamusizaako nnyo nnyini ddala era ndowooza nga muzeeyi bwagaye tubandulira awo tugenda tugezaako okuteeka ebintu bino mu kodi eyo tulowooza nti byongera okutegereka ate biba byangu bwe tulaga akadirisa ne tulaga ennono ne tulaga pattern eyinza okuba nga design eyinza okuba olwaleero katwogere ku process flow ya stewardship era under the process flow of stewardship yagala kulokola ya akagambo appointment kubanga eri era office office eyo tuweteekamu bweteesi some of us are self made pastors some of us are self made stewards naye bayibuli ina bwetuyigiriza tuva mu byeri newewangayika ku bintu n'olwekyo tobyewaŋŋamyako bwewaa kubanga it's an office with the duties and obligations nze gyonna gye nkoze bampa ebbaluwa appointment later agawampamba you have been appointed as a branch manager emukono baagimpa erumu baagimpa kati eno wed office baagimpa you don't simply walk and niweeteekawo tuweeteeka buteesa awo naye kusinza ku process flow y'obuwanika buno ne Katonda ayina enteekateeka ye abamu muyinza okukiyita okodeininga omuntu okumwawula kubanga obuwanika buno n'obulabirizi enjawulo eyinza okuba nti ebiyinza okuba bikyuka mu bigambo naye bwe obeera omulabirizi obeera muwanika so n'olwekyo biyinza okubeera interchangeable naye nga tuli awo tuweeteeka bwetesi mu ofiisi era akagambo self made tekakola nedda oyo kye twagala okola mu process flow kubanga obuwanika buno office mulimu emirimu gyamu era mulimu n'ebikubanjibwa kubanga twali twogera mu principal twalaga accountability na biki biteekwa okubeerawo era kubanga oteereddwa mu office eyo olina okubanga bino bikola mu process gundi eyo flow ey'obuwanika oteekwa okubanga lwomala okwappointinga you can manage you can direct you can control you can supervise you can coordinate you can be in charge you can do the administration you can take care so n'olwekyo olwo kunga lungi mwana wange ati ngezaako okulaga muzeeyi nti bw'oba ng'oweereddwa office eyo otyo oteekwa okuba ng'osobola management kiyite kiti kutekenkanya oteekwa okuba ng'osobola okutekenkanya kubanga oyina ebbaluwa ekuwadde okuba nga gw'osobola okutekenkanya then oteekwa okuba ng'osobola okudirectinga ebintu okulungamya ebintu control okubivuga then supervise okubirabirira coordinating obikola otya biyungayunga then oteeka okubanga naka care mwekali okubirabirira okufaayo then oteeka okubanga ka charge nako mwekali okukuutira
kachaji zenda administering wa administration na yungu deka kubabu veda mofisi yeyo bigira ku you are in charge of this, you are in charge of this, no Rachel kewete kawete saa kuni wakuwa office odego kuwange vigambo vino process flow ya said mwediri when you are steward you know how to manage direct control supervise coordinate take care charge and administer no Rachel is an office egira kebyo ndoza tugezeza ako kasiga kifana yo kasize so so kwa kigamba appointment process flow ya fiyobu wanika chikuru nyo tuyo nangisa kuja kutandika ni wagalatia nya nya na wagalatia sure nya Galatians 4:4 chapter 4 verse 4 nyiriru hakuna kari so kitabu cha wagalatia sure ya hakuna o nyiriri olokuna hakuna abala sibali nge kansomi Nayo kutukira kwa ebiro bwe kwatuka katonda natu mu mwana we eyazali bwa mukazi ene yazali bwanga afugibwa amateeka musoro muyizo kutukira kako nolokutara alioke abanunyule abafugibwa amateeka alioke tuwewe okufuuka abaana kale bisigadde tuyinza obireka awo naye nga kyembadde njagala okujjayo nti ebiro bwe byatuuka katonda natuma omwana eteereeta teereeta era statement azigingana sajja kola yenjagala nina jokola ebyani yo yantuma so he was nizo gamba mbiki he was ordained was appointed okujokola ekyo naye wangu oli mu ofiisi y'obuwadika odeko okumanya nti waliwo akuwadde yae bakira kumacha waganda tuga manti nanyi ni kakumu wakusuma kakusa boteka yovutesi boteka yovutesi mkono nga kakumu najaka kakumu keso no Rachel insano office mojidi baga bajikujako nga metu wala mawiri sauro mamu jako waka waka kubanga ya diba ga office yovu wani kabo vula vizi wani nizu chiko yisabu yentu ya mwa ya kimujako so nolecho mprocess flow ya sene yobu waniko deko kubango manyigi nyo you are appointed to serve your master nolecho mkama sede yoye yasu wakani mkama nato nasi ndika mutawani wete yele itabwelezi ate naka gamba kukaba ate at opportune time ate the fullness of time yoye amala kutuka Daudi bamufuka kama futa nena amali banga ata tudeku ntele ni nasigala ngari ndirira kwali kajitundeko kwa bara exam of us uwa sherefu medi tuwa galo kwa nguwa ni tuene lileza norecho nisine vile utuwekeza ayo ne bobe lango onde dua mtuse recho paula biogira imu tuviogira vili jetu vimaje maso yuwa bible yeye la vanga yali omusore yali ki ne mukama namulonda yo ajeri abaki abamawanga he was appointed to do that nolecho nakola omulimu gwe nolecho tobuwanika buno mulimu yoku akagamba ako kakulu nyo let's not become self-made steward newade kukuwa process flow zaburi yensavu mu munana wajogerako nenji kuwata akanyeri akensavu mpaka kunsavu mu bbiri twayo ku Daudi oyo zaburi nsavu mu munana Lugamba nti era n'alonda Daudi omuddu we n'alonda Daudi n'amujja mu bisibo by'endiga okugoberera endiga eziyonsa mwe yamujja okulundanga Yakobo be bantu be ne Isirayiri mu busika bwe awo n'abalundanga mu butuukirivu bw'omutima gwe n'abalungamyanga n'amagezi g'emikono gye nkawulidde waliwo essomo ddene tuwanise bubi kubanga the integrity of the heart teriwo and the skillfulness of the hands wabyogerako mu kutendekebwa na bisi byetaagisa n'olwekyo lwabakuwa ofiisi bakutendeka emirimu gyonna gye bampadde gyenkola be ngenda mu kifo ekipya bakuwa training osobole okuweereza nolwekyo katonda yatumira Daudi ne experience ne training yali yamuwera ku ttale ng'alunda obuliga
na amulonda ajamula viyeka ekisigo kyekyati ekyali ne Daudi na chikula no mutima okugwani denjigego gwini nyini singa Ahabu gwe twayogera ko okulaba nga ate oli mu office ayo yagalo gidibaga nolwekyo olaba nga appointment eno buvunanyizibwa it is an office that comes with the duties and obligations ne mukama waffe nebwe yajjirire yabituukiriza nolwekyo ogenda okulaba nga tebibeera bubeezi atyo tuyinza obutasomayo ne mu kyamateeka ndoozi ekyokubiri Deuteronomy 18 musa ng'ayogera ku Kristo nti awolulufuuka mukama alibalirusiza nabbi alingaki alinganje nolwekyo byali bagamba ebiddirakaawo byaba nti byali bagamba ebimulikwaki abatabikuuliriza era abatali bikola waliwo abaawaki akabate nolwekyo omuntu akeera bukeezi neyeteeka mu ofiisi bino si byakuwamba ng'abawamba obukulembeze oteeka okuba nga oliko abda bagayitanga amafuta oteeka okuba nga oliko omukono gwa mukama oteeka okuba nga oliko amafuta biyinza oku bino tugenda byogerako ng'ebyokulabirako bannabbi baayimukanga bakabona baayimukanga mu ndagaano enkaddi naye nga tebayimuka ku lwabwe tebayimukanga ku lwabwe bannabbi era obalaba bajjanga ono baavaawo lina ddawo lina avaawo kubanga mukama ye yali yateekateeka bwatyo nti bannabbi banaalungamyanga abantu bye mu biro ebyo so Eri bw'abeera n'obuvunaanyizibwa n'akadduwa n'alaga jjalamu if the word exists n'ajjira batabani be mukama ajjawo Eri n'ayimusa Samwiri Samwiri yali sirefu meedi akagambuka tamale mirundi tukajjayo teyali sirefu ki sirefu meedi oteeka okubeera nga katonda akulaba akutegako Eri saakulondoola so that okwalifying okubeera mu ofiisi y'obuwanika ofiisi y'obulabirizi n'olwekyo mu Bible olaba nga nakati waalingawo abaleezi baali specific nga naye bakola byali byaki byabaleezi oluusi lwe tuddayo ku bannaffe ntubagamba ebimu ebyekkumi mutubuuye ku baleezi mu nsangi zino mwagala okusolooza ebimu ebyekkumi naye sigendagenda yeeyo naye abaleezi be baluwa kubanga ebyo byalinga byaki byabwe kakati mbebaluwo ennaku zino katonda bwati ajja atambula bwe yava ku mulembe gw'abaleezi naaloka tutuogera ku Kristo Bible emwogera teyani kwa bibi ogera ku Kristo nga kabona omuki omukulu the high priest Melchizedek yesinyeza obutamugenda konyira biki naye Bible yetugambya ddala akanyumira oza kutinza okasoma Lebrania esula yokusatu olyolwokubiri Kristo nga kabona omuki omukulu naye Lebrania yenaye najjo oba oyagala okutegeera ku bwakabona obukulu obwa Kristo Lebrania ayinamu essula nyingi ezimwogerako ey'omusanvu emeka ejjabira naye nalonzeyo Lebrania ssatu ey'olwokubiri esatu kanvire nakulusooka ndowooza kale so kale abooluganda abatukuvu abalina omugabo mu kuyitibwa okw'omu ggulu mulowooze ng'omutume era kabona asinga obukulu ow'eddiini gwe twatula Yesu eyali omwesigwa eri oyo eyamulonda era nga Musa bwe yali omwesigwa mu nnyumba ye yonna ono yali omwesigwa eri oyo eyamulonda ekibu tokeera bukeezi nibeeronda oteeka okubaako appointing authority obake kagamba akatuufu wadde gwokubaawo appointing ki authority ekuteeka mu ofiisi oyo n'olaba nga osobola okukulukutira muki n'ekyo so mu process flowers akanda ako kakulu ebimu bitwokyeza kubanga twefudde baserefu meedi twetonzeewo bwetonzi temumanyize mulabirizi wammwe temumanyize bishopu obishopu gugende mpola Bayibuli eno erina weeyogera ebintu bino omubuulizi omulabirizi erina bwerirambika leka kupapanya ogenda ku kiri naye ebibijja kukwokyezaayo naye nga kabona omukulu yali omwesigwa eri oyo yakola ki eyamulonda njogere ku Yusufu naye was appointed the prime minister ati kiro bwe yamala okuyita yayitamu naye he was appointed to become a prime minister mukiseera ki Daudi tumwogeddeko n'afuukani n'afuuka kabaka naye katonda nga yamulonze nonze Daudi okubeera ki omusumba w'endiga zange ezisirayiri kubanga teweeteeka bwetesi ku bintu bito n'olwekyo Adamu naye was appointed to manage
neko akuba byamwekezayo yaloza yasirire ngalo nei wazapete yali mwesi kwa mukeba amuteka he was appointed to do so imusa wabau katuna narunda Yoshua akagambo ndoi Yoshua yakira kukezi narunda ni Yoshua no urecho tetukira ngabukezi kwewa nganza kukubintezi nye yinti ndo hiliko process flow ande gatsume kune timusewo chisoka statu Rusoka paprotan first Timothy chapter 3 verses 1 to 5 timusewo chisoka esura satu onyosoko tukakulo kumeka paprotan okay kyesigwa ekigambo ekyo nti omuntu bwayagalanga obulabirizi yegomba omulimu mulungi kale omulabirizi kimugwanira obutabangako kyakunenyezebwa aberenga omusajja wa mukazi omu atatamira omwegendereza mukwata mpola ayaniriza abagenyi ayigiriza atayombera ku mwenge atakuba naye omuwombeefu atalwana ateegomba bintu afuga obulungi ennyumba ye agonza abaana be mu kitiibwa kyonna naye omuntu bw'atamanya kufuga nnyumba ye ayinza atya okujjanjaba ekkanisa ya Katonda twagala obuwanika twagala obulabirizi naye ebikulu ebikulu kubanga abazungu kyebatusingako they step down they resign naffe tugulubye n'olemera ku kintu kubanga olowooza you can manage it naye bw'obanga ddala osobola okwekuba mutoki ngaa you don't qualify nga togwanira you can honorably say banayo wanika bunje kiza kyokamuti kangi kubanga you lose nothing okusinga lwonaokola ki lwonooluswalira eyo bayibuli tugaanoza Paulo nga yagamba banjawulye Barunaba naani sore kugamba tokera kukikolo byabatumenti naaga nti mwoyo naaga nti munjawulize Paulo ne Barunaba tokera bukezi newewangisa kumuntebe kubanga that is not it's a call it's a responsibility it's an office with duties and obligations nolwekyo mukama baabanga akuwadde omwaganya ogumanya nti nanyini kakoma akakuwadde bw'anaatuka ekiseera n'ayagala okakugjako akakugjako nolwekyo you cannot be a life bishop you cannot be a life pastor you cannot be a life so and so nolwekyo twayisirabidde mukama waffe twayo tuwunzikase mukama yeebazibwe ensonga nga bugambe eya process emitendera ebintu bino okufuuka omuwanika watwatundira akadirisa nitutunuulira ennono ez'obuwanika bisinza kuddamu kakati kulombojja ne ebyokulabirako mukama waffe naye era tebwokireese process eno ekiteje esinga obukulu gye tubuuka naddala mu sacos ezaffe zino ez'abalokole bannaffe ab'amadiini batusingako kubanga bo balondebwa oluusi babisomerera ne balondebwa ne baawulibwa ne baba n'engeri ennambulukufu kyava eno mu balokole kubanga kya kanisa kya bukristaayo obadde osoma mu bikola by'abatume noga nti Pawulo bwe baali mu Antiyokiya baali baweereza Katonda mu buwandiika bwe baali babawadde kubanga ekkanisa ye Yerusaalemi ye yatuma Barunaba e Antiyokiya okugenda okulonda bali okulondoola baali basaasaanye bwe bali ndabyo process eyo ndi ne Barunaba teyasiima busiimi kwetuma naye baatuma Bayibuli egamba nti bwe byagwa mu matu g'ekkanisa e Yerusaalemi ne batuma Barunaba era waliwo ne Filipo yagenda e Samaliya n'abuulira bwe byabagwa mu matu nti ne Samaliya efunye enjiri ne batuma Peetero ne Yokaana Peetero omuyigiriza owa mukama waffe omutume eyali akulembera bano naye baatuma ki mutume ekigambo ekyo appointment kikoze amakulu mangi nti ne ku mulimu bwobanga wakuwadde omulimu gwonna bakubuuza abagezigezi bakubuuza nti olina appointment leeta eyakuwa omulimu ogwo kubanga togobeka bwoba tolina nsobi era akugoba ateekwa okuba yo eyakussaawo n'ensonga azirambika kibadde mwezo so kibadde kikulu nnyo nti process etandika na appointment singa tusobola okuba ab'amazima twandyeze ntega naye ebintu by'olimu ani yakwa appointinga ani yakubigamba era olina bukakafu ki era singa enkola ennungi ebeerawo wabawo abantu abanyweza ekigambo ekyo
katonda bakoze so kunyweza ikigambe chukale mu kanisa giye kiri ke kiri dalala mu bintu byakano nzo kubango ine kirabo ne abantu bakulaba ne banukona mu kunaka ndi kirabo cyakanda kiri ku muntu uno ne bakakasha appointment ye world system nyinge zikozesebwa nendo za kankoma bakagamba ako aka appointment tewe tuma bakutuma butumi tewe ronda bakulonda bulungi tewe tekawo bakuteka obutensi system zezo zite kokubawo ne structure zirabo oteke bwao katonda agamba Musa Musa yagandi mukamange nganze bogenda kunzi ya mulukano londo omuntu ana kulembera abantu bano namugandi gendo kwate Yoshua omuteke maso ga abantu omusheke mikono jo ngabalaba omwe ku buyinza ku processing ira byese bonka kudiza mwatuigiza na kuwa kumuyedi miyo banza banku donzo kubela na bioeri ama wanga something iso yo vecho kakati ya mkezi uliwete kao paula inaba agaba mutabaniwe timosewe ndoza mtimosewe iso chisoko ulo mkago iso ulo mkago unyiru agibi timose God what has been entrusted to you to your care kugamba ainabe damu kuragi dida harikume God, what has been entrusted to your care? You. Kagamba. Obrabanga, because I'm a cool, you don't see to wake up. No maraga, that's a woman office, simulum, process simulum, or to judge the crumb beka. But they go kubanga, or no kubanga, we could you take kubango, vangua. There is some of us that damn cannons have been exhausted. They do went to Zabaloko, Okubanga, to Kuri Yonio, Nema, we Kubuako, Gandikirao. Weta kukube langa no kubangu wa mwekulimu process flow ya se mwete kukuba mungu otee ngidikewa okulangu suru kufuka umuanyika umuesigwa umuesigwa kubanga at the end of it all we must give an account to the appointing authority to the appointing office no ratio kwenye kukeda wakezi matuzani ya mbintezi mwa that's why I want to make a retrospect of all this na kula sama ya matimu process flow ya se ya stewardship Zamo Gamanti, when you are appointed in that office, you are there to manage, to direct, to control, to supervise, to coordinate, to take charge, to take care, and to administer. No, Rachel, Deko Kubanga, you must know once you are given an appointment later in the ministry or the office of our steward, you must know what exactly you are going to do. Mazen Samo Kovindi, Muruganda, who will get the Vindi. Mwala kudonze mwofise yo unanyizwa na kudena mani unanyizwa manage mtu agandi kutete nkanya kutete nkanya then direct ukulungamia ukulajirira control ukufuga supervise ukulabirira coordinate ukugata gata care ukufayo charge ukukutira then administer no where is that if you were to do a camera as you mean when you roll your son be able to get you to say which it's so guess from cargo in your body I can say umanga now what is it going to be tally be tally be a katonda no what's hanga navy gambo okutegera okuitiwa kutyo mubarimba umanga sewa tuweyanziza tuweyanzike katushawe mukama tukwebazize chigame chucho sude mitima ya fe tuwokuwe kebela mitima ya fe okuli obu kakafo wonga watu ita elanga guwa tushawu elole obu kakafo wecho mbujima techiri mukama otuyambe ngo kukakana ukule kabietuwe wangami yako feka tuwekuwe guwa mkisa nebe tukula mu mukama wewe guwa mkisa mkwiste iso mloko ziwa amin mkwata wangu somoyo Webare kuuliriza program